Abalungi abaagalwa muli ludda wa muli ludda wa muli ludda wa bassebo ne bannyabo bannange bannange bwe bali kujja mujje tunyumyemu bannange mwe bali kujja nsanyusa obbalaba Mukama mwebaza abukeesezza abuzibizza ne mutukeesa zino nga mukyali balamu nga nange nkyali mulamu ekyo tukimwebalize wayinza okubaawo ebikyaganye naye tumwebaza olwekyo bw'otuuka nyamba buyambi osharinge vidiyo eno obeereko omuntu gw'oyita tutambuze information. Information is power. Bible egamba nti abantu bange babuze olw'okubulwa okumanya. Kankubulire buli lw'obeera ngaawo tokoowanga okumanya. Okitegedde. Gwe buli w'olaba ekintu ekiriwo ekisaana okumanya kimanye. Bw'olaba yakalayivu toyanguwa kayitako tomala gakayitako. Bw'olaba ekintu ku wawa gezaako okuki eyo gy'ofunira ekiramu ekikwongerayo. Mukiwulidde baganda bange. So ne Bible egamba nti abantu abasinga babula lwakubulwa kumanya. So tukuŋŋaanenga bw'oba olina ky'ogamba okitubuulire. Wakati awo ovaawo olina ky'otegedde kati kyenva mbayita ne mbasaba bannaaye mujje tunyumyemu tusheyalinge bye tusheyalinga tujja vaawo nga tulina kye tutegedde abo bengasseko tebamala omulala jjayita munne bannange obudde butugenzeeko dakiika 8 zonna zigenze bannange mwebale kujja mwebale yita munno John number 1 Herod Florence Julian Lucy John Patricia Dora Rashida Frank bannange mwebale kujja bamikwano nsanyukidde ddala balaba nsanyuse nnyo nnyo okubalaba musharinga evidiyo tuyite bannaffe mukuliko olweggulo eggulo dooni zaabadde zintute eggulo nyina ebintu ebyantawanyizaamu nesisobola nebi naye mwebale nnyo abaabaddewo mwebale nnyo abaatambuza ekyo kye twasobodde okunyumyako ya olwaleero nsuubira tewali kijja kubaawo tujja sobola okumalako obulungi Frank you're welcome ngenda gezaako okwongereza ku bye nabadde njogere gulo then tugateeka ebyaleero kubanga ebintu bibeera bingi buli lw'obuukamu bw'oti ebyala byetuumawo ne byeyongerako naye tugenda genda twogereko bye tusobola okwogera bingi nnyo nnyo nyinza obutabimalayo naye bye nnaasobola byenja okuyogerako gye mwabadde muŋŋamba volume eri wansi leero simanyi njigezezaako ndowooza eryokke ya njagala obbebaza mwenna bannayuganda mwenna gye muli abali ku ground n'ab'omu diaspora mwebali nnyo mwebalire ddala omulimu omulungi gwe mukola by the way waliwo yaŋŋambye nzijeko akalevu kano bwe mukalaba mukalaba bubi waliwo omuntu eyaŋŋambye ye bwe yandabanga ku facebook ngalaba kano akalevu n'agamba aa bino bisajja bya Museveni tebirina makulu bino ebisalaka n'akalevu mbu nampitako nga ndaba mu kasweta buli naku akasweta n'omusajja n'agamba neyereka era okuwuliza luno olusajja olubeera nga ku facebook olutavaako luwugera biki n'ayimirirawo katono bw'ati yagenda okulaba nga kyabadde asuubira si bwe kiri
naye mbu olwakalevu kano yali yankyawa mbu aha yalaba akalevu n'alaba n'erinnya asiimwe n'agamba ate ASP asiimwe nampitako emirundi n'emirundi naye lwe yayimirirawo lwe yamanya nti ki yali asuubira si kyekyo aha Tutandike video ndowooza kubanga ebintu bingi nnyo bambitandikire nawa gyo twakomye tugamba okwejja kw'okutya tutandike tugende mu maaso olw'ebintu ebyabaddewo ng'abantu bagamba leero abantu tebazze nga nze mbagamba abantu bazze nga mbagamba kyetukola kimala kyetutandise nakyo kimala kituwadde entandikwa ennungi okugenda mu maaso awo si wetwakomye awo wetwakomye so nga mbagamba abantu tuleme okugwamu amaanyi waliwo kye tulowooza mu bwongo kye tulina mu bwongo kye twagala mu butuufu tuli late but not too late but we are late nti Museveni yali alina kuvaako emyaka 10 emabega okubanga kwali leero kiri late but omulundi guno kigenda okutuukirira waayi bannayuganda bali determined okutwala ekintu kino mu maaso niwankwadde waliwo intimidation ey'amaanyi naye evuunike lyamaze okutemebwa nabagambye evuunike lyatemeddwa kati kokuva evuunike lwe lyatandise okutemebwa kati buli kintu ekiddako buli discussion eriwo kati yeeyo in fact discussion eno eri both sides feno mu opposition ife abaagala obuyinza abaawangula ne batubba eyo ye discussion ne mu gavumenti eri mu buyinza eyewangamiza mu buyinza eyo ye discussion kati buli lwofuuka topic buli ensonga zaffe luli ensonga za Museveni ze zaafuuka nga topic nga tu discussing nga bibye kati olwaliro ya discussing ebyaffe eyo ekyo kyokka kitumala okubanga entandikwa nnungi nti luli buli saawa tubeera nga tu discussing kya Museveni kati olwaliro discussing kyaffe enkiiko zitulemisana n'ekiro enkiiko zitule misana n'ekiro bannayuganda batutwala tukole tutya tuyite gundi kati eyo yokka achievement ketwasitudde omupiira ne tuguteeka ewuwe tusigala ffe bawanguzi kyetulina okukola kiri ekintu kimu butadda mabega bw'oba wali osindiseeko emmotoka ng'emmotoka ebadde etubidde emmotoka bw'etubira ne mugisindika buli lwese etuukamu bweti katono bweti temugikkiriza ate kudda kutula mu kifo ekyo nga muteekayo waakiri ekitafaali nga muteekayo oguti bw'omuti ng'esigala tekomyewo eno buli kantu k'ebeeseese etuseeko okuvaawo bweti temugikkiriza kukomawo awo wetulina okubeera tetumukkiriza kukoma weno tetumukkiriza kutuzza waffe kati tusigale nga tumutwala kuba kati tuli mu haafu ye mu abaluddewo kino kyenjogerako nkimanyi abaludde nga mungoberera njagala osharing evidiyo eno kubanga nkyasima mpangi ngende ku biri byenjagala obbagamba jjo mwalabye ku mawulire nabagambye essaawa zino buli olaba kati kaatandise duli yayita iPod n'agamba bannange mujje munyambe iPod muyitaamuyamba gundi neeyingirawo Interreligious Council nayo tenaba kusobola muyamba waayi nabagambye bannayuganda awo baasukkawo kakati yatuleetedde simanyi Citizen Coalition for Electoral Democracy kati njagala mbuuze kino ekibiina bannange obanga mwakirabye bagambye bannayuganda kituufu okwekalakaasa naye saa zino temwekalakaasa mwababuliziddwako abantu bammwe tutaddewo desike tutaddewo balooya mutuleetere ensonga zammwe n'amanya g'abantu bano tugende tubagireyo abantu bammwe tutandike obbanoonya tubafunire abantu bammwe abaabula sedu yatandise ggulu eyo simanyi Citizen Coalition for Democracy bagiguddewo ggulu mbabuza namu ate temunziramu eyo gundi bagiguddewo ggulo abantu bazze babula tulinako Kibalama owa 2019 abantu bazze babula abantu bazze bafa bo bagamba bwe bati yene saawa tubateereddewo desike tuteereddewo ne balooya bwe babanga ng'omuntu we yabula jjo wano bulijjo balooya abo bali luddawa bulijjo ekibiina kino kiri luddawa ekya simanyi Electoral Democracy tubadde mu nnaku za elections mmwe mukola simanyi Electoral Democracy mubadde wa ripooti ki gye mwali muleese ekwata ku kulonda okuwedde bino byonna Museveni akola apiiru mmwe kambabuulire
ate mu bannange leka mbabuuliro ba kino nkyogere oba nkireke nkyogere oba nkireke kansooke nkireke nja kibabuulireyo mu maaso gye ndaga kasi tolaba ng'atandise okukola apiiru bino abikola omanyi Museveni bwe yali akwata Uganda alina engeri gye yatukuŋŋaanya ffenna buli omu n'abaako waakuteeka buli omu n'abaamu akantu kaamusibiramu nga bw'obuuka wano akusanga wano bw'obuuka wano akusanga mu kalala owaakiri takola sako ku kyalo n'aba nga akuyina mu sako bino byonna bye mulaba byakola zi interreligious council yeyagala akuŋŋaanye abannaddiini abeereko waabafugira n'agenda n'akuŋŋaanya abaki n'abaako waabafugira paalamenti n'agifugira wano abalamuzi n'abafugira wali kati bannaddiini abataalimu nabo n'abafundayo ekyabwe n'abateekaawo ba eldale simanyi eldale biki biki bano ba civil servants abawummudde baogola bamama wa navio ani Kigozi Magi Kigozi baani abo nabo n'abafunira akaabwe n'abakwatira awo waayo tayagala muntu abeera nga tali mu lugo lwe nga tali mu saako ye nti bw'omuwona wano tomuwona wali bw'omuwona tomuwona wali kati buli lwaba abeera nga abeetaaga waakiri tabakwatira mu wino waakiri akusanga mu wino waakiri akusanga mu kyaki waakiri akusanga wa naye ffenna abeere ng'atwetoolodde bw'ati kati lwe tujja tubuuka juzi nakoze wano video gye mwalaba gye mukyasinze okutambuza ndowooza mu nnaku zino mu mwezi oguno bukyanga gutandika yeyo video gye musinze okutambuza okulaba ennyo gye nayogera kuba interreligious council naye kuba abantu ba interreligious council nafunye information okuva mu bantu ab'omu interreligious council abanene ne bampa view yaabwe kino mbabuulira mazima okuva mu interreligious council abamu ku bennakuba be nayogerako mulimu omwe yampadde view ye naŋŋamba bw'ati mwana wange agamba bw'ati ekintu kino twali tumanyi tukitandika kuyamba ggwanga ne bannayuganda tetwamanya nti kino ekintu kirinamu gundi endala era nze bwe nakimanya nze ninkivaamu bw'ondabayo mba ŋŋenze bugenzi kutuulawo naye ffe tuli mabega wa bannayuganda so kati bino ebintu bwe tuba tubyogera wano tetubyogera nti tubirekaawo bikola impact kyenva mbagamba bw'olaba vidiyo yonna ng'erina information gitambuze bagiraba era bwe tubagamba ebintu era nebaza Katonda ku lwa social media waayi ife twandiyogedde ddi n'abanene nze nandiyogedde ddi ne Ssaabasumba nandiyogedde ddi ne Mufti anti olwo siyagala mutegeera ani nandiyogedde ddi ne Kalidinaali nandiyogedde ddi ne ani gundi serwadde bamuyita ani Eminent simanyi Eminent omanyi balina ebitiibwa wammanga awe Uganda Eminent Serwadda nandiyogedde ddi nabo naye olwalira at least they can respond bagamba bannange gino emigunju gyabuusa nti batuyita migunju bana gino emigunju gyabuusa ogwo mugunju mugugambe bwe muti at least now we can share basobola okutaokuwulira bye twogera basobola okuwulira bye twogera kati bano abaseddu nabo bawummuze engalabi zaabwe abaseddu bawummuze engalabi zaabwe waayi emabega yonna gye tuvudde ebintu we bibeeredde ebyamateeka babadde bali luddawa kino kye mbagamba baleme okubamalamu amaanyi nti bye tukola tebabiwulira oba bye twogera tebabiwulira bino bye tukola bino bye muwulira ng'ebyo ebibiina bitandise okuvaayo okwefuula ebikola ennyo babadde bali luddawa tewali kyansi ndala tewali kyansi yakuddamu kubawa kuba kakati ffe tulina okwekolera ku nsonga zaffe ebbanga lyonna eriyiseewo babadde bali luddawa nenyongera okuzuukusa bannayuganda buli omu asituke mwekambabuulire njogerera nnyo abavubi kubanga nnabeera ku nnyanja njogerera nnyo ennyanja kyovulaba buli lwe nzija nteekwa okwogera ku kintu ky'ennyanja nze ekintu kye nsinza okwogerako wano abantu abavubi baveterani embeera zaabwe mbadde nzoogerako nnyo okutuusa Katonda lwe yatuyambye ejjuuzi baveterani bo ne babasasula abamu babawaddeyo obuswazzi naye at least baabawadde
kubanze nafunye information nga muzeya gamba mwana wange kyayengedde nabagaana okuzinsaba kuba nange siziridde kakati ulira nalabye abavubi b'okuleka Albert nga bagamba bati najja wano nenkola video namba omutwe gwali bweguti ngujjukira kubanga video zange nzenze ekolera ntula ne bamaneja bange omu wa IT omulala waki ne tusoma bili ne tukola research ne tujja tuyogere eri abantu ne nzija ne njogere eri abantu so video nze ne bwombuuza video gye nakola bili abiri ne bwombuuza video gye nakola bili 19 nje manyi kuba nzenze ekolera najja wano ne nkola video ng'omutwe gwayo gugamba Museveni kye kizibu kya Uganda tetulina kizibu kirala mwe edda we twakulira nga government eno tenabagwa ddalu ne government zonna eziyiseeko ne bw'osoma government government bweyingira mu kintu ky'abantu nti kati government yekitutte kisooka kulema bantu government n'ekiyingiramu government bwekiyingiramu abantu museekikowe ne mugamba government keze tuwonye government keze omuntu atoolokoseeko kiri ekibaddewo tekigenda kuddamu kubeerawo okitegedde eyo ye government naye ffe government ya Uganda buli kintu kyonna kyeyingira mu kifa bulijjo mbadde nkibagamba nabanenyera wano ebintu government byezzesi edda nga kasiteete kawo omutwe bweti edda ng'amasomero omuntu waba ne private school eyiye gye yeekolera bannange ng'alwana nnyo okulaba ng'agiyingiza mu government afunemu ng'alwana nnyo agiyingize mu gavumenti afunemu olwero tekyali muntu awayo essomero lye mu gavumenti kati abantu b'okuleka Albert bagambye bwe bati gavumenti yajja neeyingirira wano neegyetubulamu neetuyambe niye bannange embeera egaanye eryato twalikoleranga emitwalo 8 nga tusobola okukola amaato ebintu byaffe byonna baabyokya ne batuteerawo engeri gye bagenda otuyamba kati eryato balituguza akakadde kamu n'emitwalo 9 bwe babuuzizza alikola yagambye n'ezo ntono eryato lisaana kuba lya bukadde 2 bannayuganda ne batandika okukaaba mbuluno gavumenti tuyambe ne ŋŋambalaba bano babagambye mujje mwerwanirira obwo obuyinza mu butwale gundi bali wali bakaaba ab'oku nnyanja musituke kuba ate mmwe muyina ensonga yene sawa Museveni's days are numbered Museveni agenda mulyawo atutiisatiisa alinga aliwo ate nga taliiwo kyokka ab'oku nnyanja baze mukaaba gavumenti tuyambe pulezidenti simanyi kakati eryato ligule akakadde kamu mw'emitwalo 9 ate ng'eryato mwatugamba muze tuyamba edda twaligula ng'emitwalo 8 gavumenti bweba tennagwa ddalu bwebasanga nga mubadde mugula amaato ku mitwalo 8 gavumenti n'ekiyingiramu mutandika okugula amaato emitwalo 30 nebawa n'obutimba ne mugenda muvuba ne mugisasula mpola eyo ye gavumenti ekolera abantu kati eryato yalijje ku mitwalo 8 neritwala ku kakadde kamu mw'emitwalo 9 ate agabajja agamba kuulako 10 bulina kuba 2 ate bo bano bagamba ulire ekirala mbu engege baazikwata bw'ozireeta ozipima kiro buli kiro ya 12 bo bwe bamala okukusasula wano 12 ne bagenda wali buli ngege esookerwako entono bagitunda 1,000 kati oyinza okugatta engege 4 okuweza kiro bw'ogatta engege 4 neziwera kiro bo ne bazikuwamu 12 ye n'agenda wali buli ngege n'agitunda 1,000 esookerwako mbuno gavumenti yajja bayamba kakati babayise babagambye obuyinza bubwo mujje tugende tugire ekintu tukiwunzike mwekamba bwe bannayuganda ne basituka tetugenda kulwa nawo no tetugenda kulwa nawo kubanga betugoba beetegese guleka nkubuulire omubbi bw'ayingira mu nnyumba y'okubba n'atawulirayo kanyega akubba naye kwogeza n'ogamba nti maama ano yatambula mu nnyumba ng'omubbi adduka waayi ategedde mu nnyumba mulimu atunula mulimu awulira omubbi ng'ayingira mu nnyumba etali ye ayingira naye akimanyi nti okuyingira nyingidde neyokudda n'obutadda era bwe kakutanda n'osituka omubbi adduka kati nze mbabuulira
aba bine byo kukabira government byawe dewo echo chawe nkugambye honale buchaguranyi yatemye echi yatemye vunike kati sawa zino buli kintu ekikolebwa kikolebwa ku kintu kimu kuzimba kino kye batemedde vunike kigwe kati bine byalabe nabye tuli si kyasubira yo muna Uganda kukaba no si kyasubira leero mbadde nalabye abasajja nalabye abantu b'empigi wa BBC bakyazize babuuze ba interviewing babuuza ku byagundi ku byabaana baabwe ababuze wayi egulire litandise otambula international community eyingidde ebinja ebintu ebipikamu ate ffe bannayuganda ffe twagala okutuula no nze nebaza entandikwa gye mutandikiddeko nze ngisiima naye kye ŋŋamba twongeremu ekirala bino byonna bye mulaba ebya COVID-19 oyo yenna diversion bagezaako kukulaga nti nno bakola one nyina information ng'omuntu w'omu gavumenti agamba abantu be nti temugenda obbagema mulaba akavidiyo akatambula nga minisita wa herese tebaamugemye kyabadde kiwani mugamba abantu bamwe tebabagema ekirungi omuntu bino bye batutiisatiisa musimanyi tojja linnya nnyonyi nga tojja bannayuganda temukkiriza okubagema ne minister teyegemye omuntu alina high chances okukwatibwa COVID-19 ye Museveni okusinziira ku myaka n'obulamu bwe kubanga batusomesa ku bya COVID-19 batugamba ayagala nnyo abakadde Museveni agende bamugeme Museveni ne mukazi we Jonah Wide yeegana mbu tebaamugema Museveni agende bamugeme nga si bino ebyakyenge nammwe muteekewo babageme namwe muteekewo abaana bammwe babageme njagala bammemba ba paramenti njagala baminisita abo mu gavumenti mmwe mubamusookayo mugende muleete n'abaana bammwe tulabe buli omu ne famire ye nti akyenge ne famire mwenna mujje n'abaana bammwe mwenna babageme mmwe be baba basooka mmwe bannayuganda Museveni yasooka kutta baana baffe juzi wanaagemye abaana bonna ne bababuka emibiri ne babutukabutuka abaana abalala gundi abalala ne bafa ne bavaayo ne beetonda bwetonzi mbu bannange mutusonyiwe kakati baleese eddagala erigaaniddwa mu nsi yonna okimanyi nti eddagala eryo abaali wadde baabateereddeko ssente gavumenti ya Buyindi neya China abaabawadde eddagala eryo baabaweereddeko ssente lwakuba ssente zo tebazoogera bayogera ddagala lyokka baabaweereddeko ssente nga Abachina batwebazaaki Abayindi batwebazaaki okutuwa eddagala ne ssente gavumenti bagiwadde ssente ejje ekuba abantu abo eddagala bo basigale nga balondoola reaction y'eddagala if kati bannayuganda muli mu laboratory mufuse experimenti mugenda kola ng'omuntu amenka bagenda kukuba eddagala ogende ng'omenka mpolampola tukusange nga wamense mbabuulira mmwe kambabuulire gundi eki force gye batadde mu kugema COVID njagala ombuulire COVID-19 ku kyalo kyewamwe yakataka abantu bameka COVID-19 ku kyalo kyo yakataka abantu bameka nange nkuwa abantu Museveni base ku kyalo kyo gwe nteeraamu buteezi wano oŋŋambe nti n'ekyalo gundi nze nkubuulire baseeko nkubuulire baawambye nga tetunaba kugema COVID-19 tusooke tugeme Museveni yasooka ave mu Uganda tewali nsonga lwaki tuteeka foosi yaffe n'obwongo baffe ku COVID-19 eno emu ku diversion gwe njagala ombuulire ku kyalo kyewammwe ku LCA wammwe ku muluka gwewammwe ku ggombolola yewammwe mu ssaza lyewammwe mpaamu abantu abafudde COVID-19 baliwa olina gw'omanyiyo gwe va kubira ebyamawulire va kubira empapula bino ebya Minister of Health nabalabye embuno bagenda mbu simanyi okutegeka okusaba kw'abantu abafudde COVID-19 bandi mu kifo ky'okutegeka okusabira abantu Museveni basse bali mu kusabira abantu COVID-19 yasebaani e Uganda kubanga mureka mbabulire gavumenti si yeyina okutubuulira abantu abafudde COVID-19 ku kyalo ewaffe nedda basebo kubanga bw'ojja n'ombuuza
abantu abagwa mu nnyanja eki waffe mbamanyi abafudde ennyanja bw'ombuuza abafudde sirimu mbamanyi bw'ombuuza abafudde omusujja gw'ensiri mbamanyi bw'ombuuza gundi abafudde accident mbamanyi gavumenti etubuulira etya abafudde COVID-19 yebajjawa ku kyalo ki Museveni is more dangerous than COVID-19 amaanyi gonna nabiki bye tutaddemu okulwanyisa COVID-19 tulina biteekamu kulwanyisa Museveni kubanga okuva COVID lwe yajja omwaka mulamba baggalawo 18 ogwokusatu okutuuka leero njagala okwata obalansi ng'olupapula ku kyalo ewammwe tutandikire ku disitulikiti yewammwe abantu bameka COVID-19 bakabiza amaziga abantu bameka Museveni bakabiza amaziga kati bw'omala okubagira munti ombuulire tusooke kugoba ki e Uganda Museveni oba COVID kati bino byonna kutugira kutulagamba gavumenti weeri ekola gavumenti tekola eno diversion ya COVID-19 era tetulina gitwala tetulina na kugiteekako bwongo bagezaako okutulaganga bwe bakola ennyo tebalina kye bakola COVID ekisooka ebiddagala ebyo byennyini ensi endala zaabigoba abaabibawadde baabateereddeko ne ssente be baabireese ne babateerako ne ssente era bagenda kutandika okubigiragira ebyo simanyi togenda wanga tebakugemye mu ddwaliro okukukebera olina okuba ne certificate y'okugema awo wetulaga kuforcing abantu kubagema ku mpaka waayi essente z'abasajja baaziridde okubakolera experiment ku bulamu bwaffe ku baana baffe mbagambye COVID-19 ffe talina kyatwagaza mmwe nze wano wendi nalaba ate bwe kituuka ku baddugavu tebabatiisa ne COVID-19 tebabatiisa ne COVID-19 n'abafa bafa byabwe nze tubadde wano naye ndabako kubalina COVID-19 ne baba abaana ne babatwala butwazi mu kalantiini ne balya ne banywa ne bakomawo nga tebabakubye yadde empiso abaddugavu COVID-19 tajjirirangako muddugavu ebyo babalimba nkugambye tubabaddemu wano olwo ne bamutwala mu kalantiini nga testinze biki simanyi ffe wano tulina app nga bw'oba olina COVID-19 ne bakuteekako nga okasita bayingiza mu details zo nga app eri ekyusa kala buli wolaga wonna bategeera nti olina COVID-19 oba walwalako ku COVID-19 niyo abaddugavu omusajja mwekambabulire yiga byeyayogera bituufu COVID-19 Africa tubadde ne COVID gwe tulina okusinga okusituka okulwanyisa e Uganda ye Museveni bino ebirala byonna byonna byakiyaaye ekirala bannayuganda tetulina kyansi ndala egenda kujja ng'eringa eno omanyi wotunulira ekintu nga kisava n'ogamba kino ekintu kisava bwe nkimisinga sigenda kufuna kirala yeno kyansi gye tulina okugyako Museveni why kambabulire nalabye omusajja MP omwe yaleese ekiteeso mu paalamenti nga boogedde ku bintu bya Kenya ne Uganda n'agamba Kenya etugalira wetya Kenya egaana etya ebintu byaffe naffe tugigalireyo ningamba naye bannange ono omusajja kyayogera akimanyi kakati Uganda mugalireyo Kenya ebeeki kiringa taatawo oba maamawo niwankubadde nga mukadde bwana akukuba n'ogamba mbulundoleka omuddizi gwe ne walowoleza mbu omuntu omusinga amaanyi n'agamba bugambi kyalo nti abanga omwana yankubye n'agamba bugambi kyalo nti omwana yankubye ye ng'omugololera otya olugalo omukuba kakati gwe Uganda buno ogalireyo Kenya nti Kenya ekoleki ebeeki era bw'oggalawo ne Kenya neggalawo ani afiirwa ono omubaka senga yabadde wa aba abasajja balina emitwe kati mumwenzereka mbabuulire eno kyansi bwe tugifiirwa etukwatiddeko emabega ne mu maaso nga ffeeno tugobanga n'eriri abataayiza ekyo bwe kitulema ku mulundi guno tulyevuma ekyo tukyevumanga ffekka kubanga abasajja balina ensonga zino mwekambabuulire Kenya eyo mugiraba yagenze okutuuka kweyo levu
ebintu bino si bitono. Bw'ogenda mu gw'omu nkuubo, Kenya yazzeeyo n'efuukuula bbomu ezibadde zigikuba. N'ekola ripooti nga n'ebbomu ezibadde zigikuba si za Al-Shabaab zina we zibadde ziva. If you know, you know. Kenya, obusungu bwina buyitirivu nnyo, eteeze wali mugobe mu mudda mu muzannyo. Kenya yategedde bulungi bbomu ezibadde zigikuba zibadde zivaawa. Iran yabadde akirimu. Era eyina ensonga zonna okutuyambako okukwata COVID-19 tumugye Uganda. Oyo ye COVID omutuufu. Bino ebintu ebimu twalibadde tetubyogera naye tulina okubyogera abantu babimanye. Tuyina okubyogera abantu babimanye. Mbabudde nti ensi yonna yazuukuka kubanga yamanya obuzibu bwe tulimu. Olunaku lumu ŋŋenda ne neebuuza, waliwo gwe nali nnyumya naye ne mmubuuza. Ndowooza nakulayivuemu nkyogerako ke mabega eyo. Museveni bw'aba atukoze bw'ati nga yakatufuga emyaka 3-5. Abantu ababeera ne Museveni e Uganda nga tannafugako ng'ayagala bwagazi ntebe. Njagala olowooza ekintu kye baayitamu. Njagala okubemu akafaananyi Museveni w'emyaka 35 mu ntebe ng'afuga. Enkola gy'akolamu ku muntu amuyimiridde mu maaso oba amugambyeko. Olowooze ne ku Museveni ono omuzeeyi atakyasobola kugoba nambaata. Kati olowooze ne ku Museveni wa 35 myaka 35 nga gy'alina sejo entebe egy'emyaka egigye ng'omuntu alina emyaka 29-35 ng'ayagala ntebe. Abaaliwo baayita mu kintu ekifaanana kitya? Kati bali ab'ebweru bagamba bwe bati abali ebweru wa Uganda. Museveni bw'aba ayinza okutukola kino kati atoolwa abali naye emyaka 35. Abantu batu waliwo engeri gy'osasula omuntu n'ogamba bannange omusajja oyo abeera abantu ababeera naye babeera naye batya. Kwegamba nammwe ab'ebweru nemuwera mugamba ne bannange nedda. Omusajja ono ababeera naye babeera naye batya n'osaasira abantu ababeera naye okuva ku makya ne bazibya ewiiki omwezi emyaka kati nga bamaze naye emyaka 10 ye taata wa waka. N'ogamba nze omusajja siyinza beera naye yadde essaawa 2 kati ab'ebweru wa Uganda bwe batyo bwe bali bagamba mazima ddala. Olaba atunonooza ne Sudan, olaba atunonooza Congo, olaba Congo zombi yazisalako Congo ono n'oli ow'emmanju eri se obuna yabatwala. Kati abantu bagamba olaba ffe, olaba Kenya ekaaba amaziga naye ate olwo Uganda emaze naye emyaka 35. Kati mwe bannayuganda bino ebyokwefuula bize simanyi okutugema COVID-19 tulina kusooka kwegema Museveni. Bino ebya COVID mbiriki. Nze nkugambye saagala mugendere ku mawulire ga TV, saagala mugendere ku bino ebiwulirewulire ebyo ebitalina makulu. Ekyalo kyewamwe NTVC yesinga okimanya. Ekyalo kyewamwe NBSC yesinga okimanya. Tambula ku LCA wamwe ononye omuntu eyafa COVID-19. Bw'omufuno ojja ombuulire nkuwa akakadde waakiri nja kukola omwezi mulamba nkakufisize nkakuwe ng'omuyina alaali nga wa COVID-19. Laba olwaleero bw'oyita n'osaba Uganda listi y'abantu abalwadde COVID-19 erina mukyanjo bakwata honale mukyanjo bambi omusajja nsaba Mukama amusumulule, Mukama amuwunya amwongereko emyaka. Bayibuli egamba nti Mukama yayongeza kabaka Kezekiya emyaka ku myaka gye yali alina okumala n'amwongerako. Nsaba Mukama ayongere kyanje emyaka emirala gye yali amutegekedde amwongeremu emirala. Bakwata kyanjo ne bamugamba alina COVID-19.
Chanjo nababuza nina COVID-19, inti yetu kebe do ina COVID-19. Awa ku International Hospital na muongo. Niba mukwata niba mutwara mu karantini chanjo nabagamba mwe nze nyina COVID-19 ntie nti ah bwembanyina COVID-19 ntie no mukyala mu mulete kubanga nsula naye mbira naye nyina nabazukuri nkaka bonna mu balete kubanga nze nokwisobola sisobola bebanyamba bebankolera buli kintu kitegeeza nabo balwadde bamugamba bwe bati Bosi balwadde gwe twagala gwe mulwadde. Nababuuza okusinziira ku nkola ya COVID-19 nze mbeera nti omulwadde. Ng'omukyala gwe nsula naye temumukebedde na mukebera. Mugamba mutyo nti si mulwadde nga temumukebedde. Nze muntwala ndi mulwadde. Nzikiriza kale ndi mulwadde. Naye n'omukazi mumuleete. Omukazi tebaamukebera, abaana tebabakebera. Wabula nga bagamba mbu kyanjo mulwadde. Lwakuba nti kyanjo asobola okwerwanirira. Mu bunafu bwenti mulwadde naye alina eddoboozi abantu ne bavaayo ne bakuba emmeeza naye kyanjo era bamutwalako ne mu kalantiini ennaku bamutwalako mu kalantiini ennaku nti mulwadde wa COVID-19 era oyo ye COVID we Uganda sebo COVID omutuufu waali gwe tulina okugema gwe tulina okulwanyisa ebirala byonna bya bukuusa bya bulimba bya kiyaaye ekyo bwe tunaaba tetukikoze ku mulundi guno gwe tulina ne tutasobola kwetaggululako Museveni kati kigenda kutwetaagisa kuzaala abaana bato tubakuze nga tubabuulira bubuulizi tubasomese be bali tujjirako gavumenti ya Museveni be bali gitujjirako eyo emyaka nga 50 amalala agajja senga kyansi eno etuyitako ekintu kye tutalina kukkiriza bino ebirala byonna simanyi bayungudde balooya simanyi bayungudde biki tebiyina kututwala okuva lw'ekintu lwe kyatuuse mu kkooti ya omusango oguli ku kkooti y'abantu teguvaayo guno si gwawinyiddolo aa omusango muwangu gwakugye wawinyiddolo just ogenda bugenzi ng'omubira nti nojagala gujjayo ng'obiteeka mu gazeeti ng'oddayo ng'agamba oguggyeyo si bwe byabadde ife ne bw'obiteeka mu gazeeti tekikyalina tewakyaliwo reverse cut tuli ku point of no return tokyasobola kusiba tochaina kintu na kimu kyosobola kusiba kati okujjako kugenda obugenzi mu maaso mwe banna Uganda kamba bulire bwe tutasituka kulwanirira Uganda olaba ife twajja wano okukola nga tuzze lwambeera nti nno twereese omuntu oyagala kujja kukola embeera ekulemeredde Uganda oyagala kujja kukola olwaleero kamba bulire ekintu ekiri e Uganda gavumenti yakiyingiddemu okufuba okulaba ng'etwala abantu ebweru abaana gwe njagala ogenda olaba ekiri ku internal affairs mwelwakuba mwate abali e Uganda temumanyi kiri ku internal affairs ekiri ku internal affairs line eva ku internal affairs newe tabweti negenda ku new vision negenda eri mu industry eri kugundi ku kwani waliwo amata agali awo bagayitani eri ku mukwano eri ew'omugenzi ani mulwana ebugolo byeri ewali payoniyeri nga layini gyekoma bwe basimba layini batuuka eyo wayi bali mu kujjawo bannayuganda naddala emiti emito bagifulumya Uganda gifulume gigende bafune okwegazanya naye mujjukire mmwe bannayuganda waliwo ekintu kye twatwala ng'ekyokusaaga mujjukire nti national ID zaffe ziggwako national ID zaffe zimala emyaka 10 neziggwako ID ejja kuggwako ng'oli bweru nga wazimba akayumba wakola obusente bwe bweru n'ozimba akayumba n'okateeka e Uganda n'ogenda otuka ku kisaawe mbuno dda waka bakubuuze ssebo ddawa ng'olina okwapulayinga buto
Uganda ekuweleze visa ogendenga tourist. Bakuweleze visiting visa mwemba bulira. Anti kakati bwobo tusenga to kyali mu na Uganda. Kitegezo ino okusaba olukuso okuyingira Uganda. Nze mundeke nze langa nakudda waka nze yange gweko nga ndi Uganda kati Museveni bwana aba yaliko kale Museveni ansituli andage jembera kuba kubanga bwe naba ndi eno asobola okunzigalirayo ne bagamba tetwagala bagwira Uganda Uganda for Ugandans you're not at toina ndaga muntu mube na Uganda Museveni atese teso kutwala ensi yaffe mbabulira omuntu otuwotya IDs is expiring mu myaka 10 kati gwagenda nga wakola endaga muntu wajikola 2014 kati goze kati kucheyo oina visa ya myaka 5 kitegeza ID yo 22 mwene ja kubye weddeko 2025 bakugana okude Uganda. Bakugana okudde Uganda. Kati chiche tuino kola. Ebyo byonna okubyegema Museveni aveeko kati. Museveni aveeko kati. Tusigaze ensi yaffe. Etudire. Kubanga Museveni yatutwala ensi yaffe mu biwandiiko. Wali ku paperwork. Museveni Uganda yajitwala. Kati atandika ku implementinga. Ekirala. Wano ketukanze mu Museveni nti tuzukuse wano kuchagulanyi. Bwe. Baladde baina plani za benga bajja bazongerayo mpola bwe bati nga bazibala mu myaka 15 abiri asatu mu maaso myaka 4 era babadde nga bajjanga batugamba simanyi Uganda ati 20 Uganda ati 40 Uganda ati what kati ketubakanzeemu kati akakyagulanyi ketuzuukuse akaliro bwekazi kira ne revolution yeno neekona pulani zaabwe zibabadde bateekateeka okumaliriza mu myaka 3 ejijja bagenda zisembeza. Pulani bagenda zisembeza bazize kati mangu wano batandika okuzi implementinga. Jukira ku paper wakachagwadda kati bateeka muki bateeka mu bikolwa. Kati tuina kwangua kubasuza bikolwa bino nga tebanna bakubimaliriza. Bwe bitulema nga amazoko tutegeera kati amazoko tusoma psychology amazoko manya chiche twagala kati ketugeza kati tuina kugenda kugundi eliye yabagenge bwe tutula tufa tumalega genda awo tuina kati awo tuina okuyimirira echo che kisigadde chokka otherwise Museveni insa jitwala. Museveni ensi ajitwala mulaba olutalo oluli mu parliament oluleeta olanya kuba speaker olanya oyo ne mumulaba nga atudde kuba newankubadde ne kadaga mubi naye at least tusigazeeko kadaga simanyi na kyalese semujunganda kubanga semujunganda okujja kwe naye bannange ne FDC nno namu mwina kye mutunonyako okujja kwa semujunganda kugenda kukuba kadaga mbabulirira wano. Okuja kwa semujunganda kugenda kuba kadaga. Era semujunganda bwatavaamu kuva ku kifo ekyo kadaga awedde. Kadaga bwagenda ne baleeta olanya ne bamutuuza waawo. Mulabye winyi dolo byatukoze. Kati Museveni yategedde nti Museveni yakuba abacyoli ku bino bine byakondi. Na abacyoli n'abalango bonna n'abavunamya. Bonna n'alondayo beriti abatonotono. N'abakozesa kyovola ba enayina yo winyi dolo. Wali alina wolo kechi. Aina yo ono mugundi ani. Ono mute muweka sese. Erweru. Eri mukoti ya maje. Aina yo guti. Obalaba. Kati wana atuletera ani. Oranya wali. Bariba kiliza yaba kuwa neba fukamira. Neba sana o. Bwemula oranyanga atude muntebe yobwa speaker. Bwemula oranyanga. Ebintu bibiri. Nzele kambi babuli. Museveni gwalayira. Oranya nabera speaker zinge ebibyo ogendo nonyo obubuda mu Southern Sudan ewa Salva Kiir fetu bade tubuda myaka Sudan yenu kati tukulumukenga tugende Sudan kuba ye wagenda okuba emirembe Sudan yetukume okujja kwa semujunganda semanyise mujunganda chano nyo mu kintu kino. Kubanga
tubadde tugenda kukola bwe tuti nti ababaka nupu nebannange Mukama Katonda mbabuulira tukwate Museveni tumugyewo okulaba nga tweddiza Uganda. Museveni kati alwana kutwala institutions zonna institution ez'amaanyi ezaali zirina okulwanirira abantu obwakabaka. Obwakabaka yabukuba ne busirika era kati ne bakabaka bagumidde kuffe bagambo kabaka deo na gambo babaganda senga bakikola. Why Museveni obwakabaka bwonna mu Buganda mu Uganda yabumaliriza bagumira ku bantu baabwe kati naffe abantu bwe tutasituka kubaako kye tukola mbabuulira Uganda egenda fuuka matongo. Bano abasajja abachina ewa abachina bangi ewaabwe bajjula ne baboga naye balina ssente empitirivu. Omuchina alimu kugulira abachina government ya China egulira abachina Africa kati bagenda tusengula ku mataka gaffe bagawa abachina mbabuulirira wano. Museveni mwetefutefu okututunda musayenga Uganda yonna ejjudde China. Juzi yaleta Modi ono president wa India aba Indian community in Uganda bebategeka olukungaana olwo ne baleta Jinindra Modi president wa India najja akyala na promising ensi n'eggulu nawa ne Uganda ekyuma kya kansa ekyo kyebaleeta mulago kyebaliriddeko omusimbi omuyitirivu Jinindra Modi ye yakiwa Uganda. Naye nga mu ndagaano zaabwe kwaliko okuteeka abayindi okubatongoza ng'eggwanga lya Uganda. Juzi Museveni ne baleeta ekiteeso mwakiwira mu paramenti mbu abaana baffe batandika osoma Oluchina naye oba gye tulaga mulabayo. Museveni ne bayimirira ne batulaga n'abasomesa bagenda okireeta nga bategeka ddala n'abasomesa bagenda okusomesa Oluchina e Uganda. Naye njagala otubuulire Uganda esoma Oluchina kuki? Mbuno lwokuba simanyi mbuno tusuubulayo simanyi mbuno ebyensuubuligana besimanyi mbuno bikuze mbuno igolu China. Mbabulira Museveni mweteefuteefu okutunda Uganda yagitunda ku mpapula yagitunda kati ayagala kutuukiriza butuukiriza. Olabaffe baatugoba mu ntobazi ne babasanga ng'osimbye kasooli mu lutobazi abasajja kasooli ba mu kisaawa omuyindi ne bamuwa nazimbawo ekkolero ne bawa omuyindi n'asimbawo omuceere gwo munnayuganda tosobola kusimbawo yadde akamonde akazungu. Kitegeeza ensisi yaffe naye ng'ebyo byonna feeza eri bweti endagamuntu bweggwako gwe essimu yo bweggwako airtime oddamu n'okuba essimu yo bw'ogiteekako omutwalo ne guggwako oddamu n'okuba bw'oteekako emu business ziggwako oddamu n'okyatinga. Ekyo kye bayita National ID Museveni gye yatuwa kasite neggwako kitegeeza tuli kati ogenda okugirinyuwinga muganda wange bakukkiriza okuddamu okubeera omunnayuganda bazisooka kkubuuza obeerawa olina byabugagga ki n'olyoka oyogera simanyi tulina simanyi square mile okuva emubende okukkirira ogenda ebusujju nga gwe bakumma gundi nga bakumma obutuuze ngeryo balitwala batukunganyako data yenna bamulina oteekamu buteesi mannya bwoti asiimu obwire naayiwabwe shwa ne bakumma endagamuntu. Mwe kambabuulire ensi eziyina amagezi nga baliida baazo tebagwanga ku ddalu endagamuntu National ID y'omunnansi teba na expiry date. National ID omunnansi eba ekolanga ATM ebeerako chipu gye bateekako gundi yonna buli kyoyagala okikola oteekamu buteesi National ID mu banka yonna gy'oba olimu mu banka yonna gy'osanga ATM ekolanga ATM otuuka butuusi ku kyuma kya ATM ng'oteekamu National ID ng'oggyayo ssente zo eyo ye National ID
Omugwira abeera ze yaba alina national ID nga etambula ne visa gy'alina mu ggwanga eryo. Nti nze buli myaka etaano bwe mba ndi wakubeerawo beyond myaka etaano oba buli mwaka bagenda bagirinyowinga. Buli lw'oba ogenda mu vacation n'okomawo nga bakuwa endagamuntu eyo eri temporary. Naye ate mu Uganda tubeere ku temporary national ID. Temulabanga waliwo ekintu ekirala ekiriyo emabega waakyo. Kati tufunye okukwatibwako okuva mu nsonda zonna ez'ensi. Kino bwe kitulema mbagambye, pulaani zaabwe ezibadde mu 2040 and 35 bagenda zisembezasembeza kati. Si kulwa nga bannayuganda bagira, kuba ky'ovula baafuba nnyo okulaba nga tetweyongerayo kuvaawo. Kati naffe tumekinge shua nti bwe tumusindise bwetu tetumukkiriza kudda mabega okuggyako omuntu wala maaso. Mbagereza ku motoka etubidde buli lwe mugisindika bwe muti mu kifo eky'okudda nga muteekayo ekijinji nga mumanya ehu awo ne bwe mumulamu ne mugamba then ne muddamu ne musindika ne muvinga ne muteekayo ekijinji waakiri tukole ekyo. Otherwise mu Bawarabu tubonaabona mu Uganda omusajja agenda tuggalirayo tugenda kukola ng'abayindi. Amini yagoba abayindi ne babulwa ekyokkola tebalina gye badda. Omusajja ng'apakira famire ye mu mmotoka n'agivuga n'agenda ayingira River Nile ne famire ye ne basaanawo awo wetulaga kati bannayuganda awo wetulaga kuba kati Uganda it's for China, Uganda it's for Indians, not for Ugandans. Tuleke ebirala byonna mbagambye w'oba otegerera gwe bwogeza n'otuula n'okompeyaringa Museveni ne COVID-19 nga COVID nga Museveni yabadde obw'obulabe nnyo okusinga COVID situkira mwogeme weegeme Museveni eddagala ly'okugema Museveni gw'olirina. Ekirala ebya gavumenti etuyambye byakomye okuva lwe baatemye evvuunike. Ebya gavumenti etuyambe byakomye, tewakyali gavumenti etuyambe. Bantu kusituka tujjeko gavumenti tweddize ensi yaffe. Yesaya yagamba bw'ati, mu mwaka Kabaka Uzziya mwe yafiira mwe nalabira Mukama. Mu Bannayuganda ebintu bingi ebitulina byetu waliwo embeera ze tuyitamu enzibu ezitukutte mu mwaka Uzziya lwagenda okufa lwemugenda okulaba Mukama. Omwaka Uzziya wa Uganda lwalifa lwalivaawo bw'ati lwe lunaku lwe mulitegera. Waliwo Prime Minister yali Tony Blair owa England. Tony Blair yagamba enziba gye babbamu gavumenti ya Uganda, gavumenti ya Uganda enziba gye babbamu ssente y'omuwi w'omusolo. Senga baali babba England, senga yagwadda, senga twaggwawo, ensi senga yagwa. Ekyo Tony Blair ye yakyogera nga balaba corruption eri Uganda. Nagamba corruption eri Uganda senga baali babba Bungereza, senga twaggwawo. Ekyo kikulaga obugagga Uganda bweyina. Mu mwaka Kabaka Uzziya lwanaagwa, omwaka Kabaka Uzziya lwanaafa, mugenda kulaba obugagga bwa Uganda, mugenda kutegeera Uganda kiki. Naye Uzziya ng'akyali wasiikiriza bingi. Tusitukiremu ffenna watali muta watali mukulu. Museveni yakozesa n'abaana ab'emyaka 12 n'abaana tubaleete. N'abaana tubaleete. Museveni yakozesa abaana ba myaka 12 n'abakwata n'abawe emmundu n'abawe enjaga. Abaana ne banywa enjaga ne bakuba emmundu ne bamuwangulira olutalo nga ye agira n'abalekawo n'agenda ne Sweden ne yeebaka. Uyu Museveni oyo gwe mulaba yagendangako e Sweden okulaba mukazi we ng'abaana bakadugu myaka 15-12 abalekedde emmundu bo ne bakola omulimu ne banywa enjaga ne bakuba emmundu ne bamugamba luwero tumumaze. Luwero tumumaze, tuli wano tusembedde bombo tumusazeeko, tuli wano kawempe. Nga Museveni ali Sweden yeebase
Bwechiwa chetagisa kusitula bana baffe tubaleete ku kkubo otere wa IPDF wagenda kukubangoleza omwana. Mbabuulira kati awo we tutuuse kubanga era abaana baffe ne bwe tutabaleeta bagenda kufa. Ne bwe tubalekayo bagenda kufa. Museveni nga bwe yabakozesa tubaleete tubakozese tubaleete ensi yonna erabe ng'omusajja akubatya gaasi mu baana. Hey, ensi yonna erabe ng'omusirikale abatuyina naffe bateerawo embeera enzibu. Nga nabo boolaba bwe badiploying ebyo ebimotoka ne bakulemesa okujja n'ogamba wabula njagala genda naye ate laba ekyekimotoka bwe kitunula, laba ekimotoka kitunula nga alien. Baba batuteereddewo mbeera tutye. Naffe tuyina okuyiiya kye tubaleetera. Tuleete abaana. Hey, tuleete abaana. P1, P2, P3, P4, P5, P6, P7 batukulembere. Batukulembere kubanga bagenda kununula mulembe gwabwe nabo. Iyo Museveni nga yabaleeta n'abaawe emmundu. Teyabaleeta, nimba teyabaleeta. Naffe tubaleete, abaana benunule. Bwe bajja n'okuva liwingana b'ensi yaabwe, bategere nti kati olutalo, mwebaneeka mbabuulire, there is no winner in the sinking boat. Abaana tubaleete ku kkubo. Tujje kasita Katonda akuyamba n'otuka ku mini price bw'ati bwepa, webaka, webake mu kkubo. Webake n'omwana wo tetuvaawo. Naffe tumuterewo embeera emuziyiza naye afuna obuzibu. Nababuulirako wano Museveni yagamba bw'ati eddakiika zimpeddeko. Museveni yagamba bw'ati mu katabo ke aka freedom to mission to freedom. Abantu abaffe lwero bonna kino ekintu nkyogera nnyo tebaafa nti kuba baabatta. Obo teyalagira abantu be lwero mufulume lwero mwenna abantu ba bulijjo. Nze nsanyeewo buli muyeekera ali mu lwero. Nagamba mwenna mufulume mujje n'abateerawo points mugende bwe wati mugende bwe wati mugende bwe wati ngayagala abayeekera bokka be baba basigala mu luwero alinyise ennyonyi abookye bonna bamalewo. Museveni kye yakola n'alagirira n'agamba abasirikale be musaleeko luwero yenna tewali muntu afuluma luwero kubanga obo tetajja kukutta bantu ba bulijjo bw'anatta abantu ba bulijjo UN ejja mukwata. Museveni n'agamba abantu temuva wano. Oluobote agaddewo supply nga tewali kintu kyonna kisobola kuyingira luweero. Museveni n'agamba abantu tewaba omuntu afuluma luweero. Ne baba nga tebalina mmere, tebalina kyakulya, abantu ne bafa. Bagamba abakazi n'abaana baafa bangi. Balaba nga abantu nga bakunkumuka enjala netta omuntu n'afa. Naye nga ne Museveni agamba mu katabo ke. Nali njagala human shield abantu okunkolera engabo era obote yalemwa okuba abantu beeruweeru kikyalemesa. Kati oba Museveni mbuuza ekibuuzo kino oba Museveni yali akimanyi mu 83 nti obote w'83 awataali kamera awataali social media nga Museveni yali akimanyi nti obote yali tasobola kutta muntu wa bulijjo ate kati nga waliwo social media ate kati nga waliwo kamera ate kati ng'ensi yonna ensi kyalo mu abantu abali e Kampala ffe wano tubasooka okumanya ekiri e Kampala ife abali eno tubasooka okumanya ekiri e Kampala n'okubira omuntu n'omugamba nti owange nti genda mukwanaako edi waliwo kino ne kino ne kino ife ne tubabuulira ekiri e Kampala jeffe twabagambye nti bebwaini wuyo atuuse wano wuyo atuuse nti ate ali ludda wa bebwaini bamusibidde waka amawulire gatugambye bamusibidde waka koffe wuno wano tuli wano tuutuno nti nawe olimba okitegeera ensi kati eri kyalo kimu. Museveni waba yali akimanyi mu 83 nti obote tasobola kutta muntu wa bulijjo ate kati mu 2021 neyimbu mutuyita basiru tukwate abaana baffe abakazi mukwate abaana bammwe. Tukwata abaana baffe bonna tubatwale tubayiwe mu kibuga tetuvaawo. Tulabe owa UPDF anakuba omuggo. Tulabe omusirikale anakubatya gaasi ng'olina omwana wa myaka 3. Naffe kati tulina okutandika okuyiwa okubateerawo embeera naffe tubawe obuzibu. Omusajja wa Senego yagambye bw'ati abantu batuyinzeeko obungi. Gy'obadde oyagala nkuba nindikaani. Musootinga embeera zammwe n'abantu yagambye ab'obuyinza musootinga ensonga zammwe n'abantu nze mbadde sina we ntandika kudumira kuba abantu bangi.
bane mbabulire kisoboka waliwo ekikuluga lyaga bozi gale tukwata musimanyi musibina afuke embwa musibina afuka afuka pusi simanyi mbwa afuke ekiswa mbunu olumu simanyi mbunu olumu ba musala ko nabasajja ba basirikale ngoboto agenda bakuba masasi mbu musibina nabakola bwati nafuke ekiswa mbu ne bakuba ekiswa masasi ta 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 ta, ta, ta. Ekiswa ne kiremerawo bwe bagenda musibina nkola bwati bonna ne bavaawo nga balamu mbu ne batambula ne bagenda bibi ebibuzo era ndi bye tukyatambulirako namwe ebibuzo tebiyiyo Museveni tumusobola esawa zange ziweddeyo mukama bawo omukisa sina kirala esawa zange zeezo tusisinkane enkya mukama katonda omulungi owekisa nkwebaza olw'olunaku lwaleero bingi bye twogedde mukama mukama tukukowodde ebbanga ddene tukyakukowola neera bayibuli egamba nti waliwo omukyala eyatwalanga ensonga zeew'omulamuzi obutakoowa n'amutengeza bayibuli egamba n'amutengeza paka lwe yasala omusango gwe mukama tugenda kukutengeza paka lw'olijja e uganda n'otusisinkana mukama olinga yagala otuyita kagende tanzania twawulidde mbu ne tanzania waliyo ekiriyo waliwo gwe badimiti nze simanya ali nairobi mukama leero totuyitako watuyitako n'ogenda e burundi n'otuyitako n'ogenda e sudani mukama togenda tanzania nga ffe tuli wano sookaffe mukama sookaffe mukama sookaffe mukama uganda tukuyise tuyina ekizibu uganda tujja kukutengeza bayibuli egamba omulamuzi yagamba newankubadde sitya katonda nga sissaamu muntu yenna kitiibwa naye engeri omukazi ono gyantengezezza naawulira omusango gwe ne mulamula n'omulabe we mukama jangu otulamule tugenda kukutengeza paka kubanga mukama tuyina kyetukubanja wanywa ku mazzi ga River Nile mukama River Nile yakubeererawo n'abazadde neebabeererawo ne Musa neemubeererawo bayibuli egamba ekitogo kya River Nile kyakuuma Musa ennaku 9 emyezi 3 Musa n'aba omulamu ekitogo kya River Nile ne kimulokola mu mukono gwa Farao mukama nga River Nile bwe yababeererawo naffe bananyini River Nile mujje mutubeererewo mukama ekyo nja kukikujjukiza buli lwendisaba mukama tuyinza kutuyita kugenda Tanzania n'otuyitako nga Uganda tuli wano tubonaabona mukama sooka Uganda then ogenda olaba abalala kuba mukama ffe tukulinako nebbanja tukubanja mukama Uganda ekubanja Yesu Uganda ekubanja amaziga ffe ge wanaaba amaziga ffe ge walya ge wanywa abazadde ebyennyanja be baalya buli kimu kubanga ebimera bya Egypt biyimiriddewo ku maziga River Nile kitegeeza n'emmere gye mwalya yali ekuziddwa maziga River Nile tukubanja mukama waakiri tusasulire eri ebbanja waakiri eri ebbanja lyokkali oba otusasula tunaaba tetukyakubanja mukama katonda w'eggulu tata jangu tugireko obwa pulezidenti obufuzi bwa Museveni kubanga mubi nnyo okusinga ne Farao bayibuli egamba nti wawulira Farao wawulira abaana ba Isirayiri nga bakaaba n'ogamba mpulidde okukaaba kwammwe leero nziza okubanunula n'omala okubatambuza n'obatuusa w'obatuusiza n'obagamba nti olwaleero mbaggyeko ekivume ky'emisiri mukama tukoye ekivume kya Museveni jangu mukama otusisinkane jangu otujjeko ekivume kino mukama mukama tetukyalina gwe tulajanira tetukyalina munnaddiini tetulina mulamuzi tetulina paalamenti tetulina kabaka tetulina kintu kyonna tusigazza gwe tusigadde bwe tutifeka mukama awe tukwagalira ojje mukama otusisinkane otujjeko ekivume mukama kwata ekintu kyokizeeyo gye wakijja ffe tetumanyi gye wakijja situla ekintu kyomukama oba okyeddiza okitwale kiwummule mirembe oba olina ewalala gy'okitwala kisitule bukolokolo mukama okitwale tetwagala nakumanya okituwonye ffe tunaakuweera obujulizi mukama tunaakuwa ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo mu linnya lya Yesu mukama tukusabye taata ne bawalabo bano ne batabani bo bano mukama balina ebyetaago balina ebizibu balina embeera ze bayitamu abamu bali waka waabwe mu nsi yabwe naye they can't afford even one meal a day balina bye bayitamu abamu balina abaana naye nga tebasobola na kuyamba baana baabwe yadde okuliisa abaana baabwe naye bayibuli egamba nti obwana bw'empologoma bulizirika ne bubulwa ekyokulya naye ffe mukama ojja tuwanga ekyokulya mukama waliwo omuntu ali ku leve esembayo nga n'ekyokulya kimubula muyiggire ekyokulya mukama kubanga wagamba ojja kumma empologoma eyina amaanyi edduka emisinde esobola okuyigga nti eriyigga n'eyigga miisi naye ffe mukama n'otuwa n'otulya bawe ekyokulya mukama
balabirire mukama ujjanjaba ensolo ku ttale ne zirwala ne ziwona nga tezikubiddwa mpiso ate ne ziba nnamunnyo ne zimalako n'emyaka nga teziruwadde mukama bannayuganda abaluwadde ndwadde nga baaseega bali mu nnyumba obulamu baabuvaako balinze lunaku lwakufa mukama basisinkano bajje ku kiriri kyabwe mukama Bible gamba nti oli tujja ku biriri byaffe mukama oli tujja ku ndiri waliwo abali ku ndiri mukama bajjeeko basitule obawonye mukama obasumulule tebakyalina namakyaki ge basabira mu mukama abasumba bonna baagwe eddalu mukama abasumba baagwe eddalu abasumba baliwo kutubba naye era byonna obimanyi mbikugamba naye era obimanyi mukama kati jangu osisinkane bannayuganda obeekolereko obejjanjabire obawo omukisa obawo ebyokulya obasanyuse kuba ne mu bufumbo mwe bali balimu lwa butaagaane namwo essanyu lyaggwawo olw'obukulembeze obubi mu bufumbo mukama abasajja batta bakazi baabwe abakazi batta abaana baabwe abazadde basamba abaana ne babalinnya ne mu bulago mukama bino byonna biva ku kintu kyo kino kyewatuleetera kisitulo kitwale mukama Uganda ejja kufuna eddembe mukama leka Uzziya ali e Uganda afe waakiri bannayuganda balabe mukama omusajja Isaya yagamba mu mwaka Uzziya mu yafiira mwendalaba mukama mukama leka bannayuganda bakulabe naye waliwo Uzziya abalemesezza okukulaba leka bakulabe mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina bannayuganda mwe namba tumidde mwe bale kubeerawo mwe bale kujjanga ne tunyumyamu tunatandikira awo enkya ebyokwogerako bingi tetusobola kubimalayo twogerako bimu na bimu ebirala mugende mu binoonya awalala bw'olaba akalaivu konna konna sooka okabeereko naye kasosanga omuntu akukunamidde vaawo nze bangambako mbuno mbakunamire mbu bwe mba mbaagala nzigyemu empale ndyoke mbaziniramu awo njawule bwe nti mulyoke mukakase nti neeriyo oh my god neŋŋamba nedda sijja kujja mu mpale sijja kukunama sijja kuwemula sijja kukola ki wabula nja nentandika n'omuntu omu babiri basatu bana so mwebale nnyo mwebalire ddala okunnindanga nange nja kunoonyanga ebyo babuulira nja kunoonyanga neyongera by the way mwampa omulimu nti nina okumanya ekitambula mu ggwanga buli lunaku buli dakiika nkibaleetere okusinga obba kunamira mu lunaku lwendijawo nebakunamira essimu ye ejja kuggwako n'omuliro mukama bawo omukisa I signed out sigadde nze ASP asimu wile mbagala nyumweraba I signed out amen.